Katuogerera katunyumye ebintu nga bino naye bituyamba okwefumiitiriza. Oleme kutuuka kufana kwetuga ng'oli wekka mu nnyumba. Lumu natwala olugoye lwange okulutunga kwaliko ekituli kitono. Era ng'omutunzi alina kujjako obuggya peesa n'agattawo mangu nampa olugoye lwange nzireyo. Kyokka bwe nalukwasa omutunzi, olugoye mu kifo ky'okutandika obutandisi okulutunga yasooka n'aluyuzaayuza lwonna obulele n'ennyiiga. Ne ngamba kakati olugoye lwaki oluyuzaayuza? Naye nga sinnagenda, omutunzi ono n'aŋŋamba ebigambo bibiri. Ssebo nze mutunzi era nze njuzizayizizza olugoye luno obulere. Naye nze ne ntambula butambuzi ne ŋŋenda. Kubanga nali kasitoma ate nga mumanyi bulijjo atunga. Kimpaaki ne mu bulamu buno obwa bulijjo. Mu kugenda maaso gwe wennyini awo wooli. Waliwo Katonda lwakuyuzaayuza ng'ayagala kukuzza buggya. N'asooka kufuula obulere. N'otandika n'okwemulugunya n'ogaa Katonda naye naawe olimba. Naye nga ye akimanyi bw'anaamala okukuyuzaayuza obulere ojja kufunamu akategeera okyuke ofuuke omuntu oweggonjebwa ayambalibwa era yeesiimisibwa. Kubanga nange bwe naddayo okulona essaati yange ate nga yagitunze bulungi n'okusinga nze kye nali ndowooza mu byonna. Katonda bwe lwakuyuza obulere waliwo ky'aba ayagala okutereeza. Waliwo amaka g'ayuzizza nsaba temuggwamu maanyi temugavaamu totya. Katonda ayagala kugatunga gadde buggya. Waliwo emirimu gy'ayuzizza ne gikuvaako mu bulamu bwo. Katonda alina kyakuwonya. Waliwo abaana ng'olaba nga baayuzizza. Waliwo ensonga lwaki ekyo weekiri. Leero njogedde nga mubuulizi wanjiri kubanga ndabye nga bituuka ku bantu baffe ne bagwamu mangu amaanyi n'osanga nga n'okwetta yesse. Tewetta. Bakuyuza obulere okyuke okufuuka eyeesiimisa. Nze Zambaali Bless Mukasa.